So, omubantu mubagondezeemu.
mumanyeto na ile enkadde asasula kitono nnyo bo butasasulira ddala okufuna passport ye omuntu asikosembelera abasajja n'abakungu abo omuntu yebuza eyange olunatuka nganya ekunganjali kuchiri nabe kyakola enkola eno eya passport bwe ziba ziweddeko ekosa abo bokka abaagala okufuluma Uganda njagala nkiddemu munkubira nnyo amasimu ku nsonga eno abakulu baagonde babategeeza bulungi muyinza okuba temwali ku mukutu naye baabategeeza nti enkola eno ekosa oyo yekka ayagala okuyita ku kisaawe ky'entebe okufuluma eggwanga kufuruma na passport nkadde naggwe wenna ali ku kyeyo oba oli mu America oba oli Boston yakina Saudi Jordan Omani Dubai nawulidde n'abatandise okwekubamu omuliro nti mukomawo ku kudiniwinga passport mubere bakkakkamu passport eno ojja kusobola okudda nayo teri ggwanga ligamba nti eno passport yaggwako akokadde mukonna teriyo nsi ejja kugamba nti eno passport yaggwako ekitegeeza bw'oba oli weeru wa ggwanga enkola eno tejja kukukosa okuleka ng'okomyewo wano Uganda wabula ng'oyagala okuddamu okufuluma ku kisaawe entebe tojja kuddamu kukkirizibwa yitawo na passport nkadde ekitegeeza passport za Uganda zikyakola ebweru w'amawanga naye wano ku kisaawe baagala ofulume n'ampya mukitegedde so gavumenti ya Uganda tugisaba passport zaffe teziggwangako era tetuli bamativu nedda ssebo era ngenkola nkadde nze nkyagaanye lwaki sente sinazifuna ez'okwonoona kubeno be baagimba passport nagitekamu emitwalo ana ekisipules olwaleero ngamba nyongera emitwalo ana kuba okuba gwolesa enkola endala lwaki tomwondezaamu nze gwe wasooka okuweepe passport enkadde enkola zino tuzaagala ne gavumenti eteekewo enkola ezitwagazisa naye ne mawanga amalala kenya tanzania naye bwekibi ati tebaabagondezaamu singa bagamba buli owempya nga ssente bwe baazijja mu saturation mpolampola baagenda bukezi nti kano kafudde kano kafudde leeta empya zitambule paka enkadde bwe zinaggwawo bino ebintu tubiteeka mu ssente ekintu kino banakyogera kati kumpi omwaka guwezi nga bagamba nti passport nkadde zigenda bade zikyakola era ngenda kwogerako ne balooya bange tulabe bwe tusuwinga gavumenti ku nsonga enozo sinalinyiwinga passport sinafuna ssente ninda gavumenti etegeere nti passport eno nagiteekamu ssente balooya oloze tebalemerwe kuba ogenda kuba olina ssente agenda ssebu state bagisuwinga state bagijjukiza nti omuntu ono munnansi omuntu aloopa ebitategeerekeka wamulajali nedda ssebo nze ndoopa ebitegeerekeka kubanga lwaki passport mu abaagimba oleese endala ne tusobodde nagamba nti wayigirizibwa wali ngeri gye mutaatu wawe tujja ssente naye abasajja baalaba ku mativi ne leedi ati gw'otaddemu za bulango ngeri bwe wateekamu era bulango nfuna eno sinagitambulirako myaka kkumi kuggwako ate omwami oleese endala ne tusobodde nakunyigiramu nti kankunyigiremu ati disiti bwoleme kusasula nga atafunangako pulezidenti 25 nyingi nnyo ate 25 nze male emyezi mukaga nga sifunye passport anti kati demande eri waggulu lunaku abantu 12 abantu bonna beetaaga services yemu lwaki mubaawo n'abeekisipulesi banaggenda bonna passport zifulumire kati kambuuzeemu bwati bwe nsasulana ngifuna mangu bwe nsasula 25 ngifunira myezi esatu ekisipesi kamuze abakulu bobateekamu akasente bagikuwa mangu kamuzemu passport zino zaawuka naye ekisipuresi netali ya kisipuresi passport zezimu anti waliwo oluusi obutabaobubeera obutono anti abaabana bongeddemu kasente babafuna gavumenti eri mu bizinesi ku bannayuganda sikkiriza mu kino kinkola kya express bannaganda banna basasula essente zezimu oba kyetaagisa funa passport fenna mu myezi esatu kibeere nga kyekyo tumaiti sisitimu ya passport eri myezi esatu naye bw'oteekawo standard zizino mbu ono bw'ayongeraku kasente agifuna mangu lwaki oli awaawo nnyo kati president mu kkooti olw'opaani ndoopa gavumenti yennyini kitongole oba gavumenti ndoopa gavumenti antony keno ne ministry ya internal affairs sente zigenda yiika tewali taabu yonna mwanirya bannayuganda mulimu abantu abatalina ssente zakulinyiwinga passport sizino tugenda kusuubira okulaba mu kkooti mulimu abantu abaako
kuyimirira awo musana abantu tebamu aba arrangingira nze ne bwe nandibadde ne ssente naye nkubamu obudde bwe ŋŋenda omumalaawo nandi musana n'ejjogo ly'abasirikale bammwe layini egenda kutuuka miami luzire yitene mu luzire tuuke miami naye n'omuntu yanonye passport bakolayo luzira poti bele bakolaekisaidizeemu kabiki bagaita miami florida okitegede naye omuntu olyanonye passport n'information ye netabeera confidential ali awo alimusana buli omu n'amwetegereza ndi ono naye ayagala kubuuka mu ggwanga kati njagala otangaze omuntu mulwadde wa mutima omuntu alina pressure omuntu alina ekirwadde kyonna kyonna yetaaga passport eyamangu alina passport enkadde ayagala genda buli bweggwanga ati bagenda kulaati kyekyo kyekugamba nti naye talina busobozi bwa mitwalo ana mitwalo ana boogera ana naye waliwo passport ezo waliwo neeza booking kwe bakuweera appointment akujulizamu foomu ezo zonna kuba system eyo nzito tegenda ku ssimu era ogenda ku kafe abakulintinga ezempapule passport ekuwera 1240 boogerakaana okitegede so ayagala eyobwangu nga talina busobozi lwaki bannauganda balimu standard anaganda bonabbawo esavisi yemu lwaki bwebabawo 1240 passport egifulumya mangu ate olinaobadiplomat ekyo kitegeera kiyingiza obakungu teriryo bano bebabulijjo bwegateke mwana olabati ogifune mangu so tetuli bamatufu nankola eno awepa maki twagala nyo services zammwe nemuteekeewo enkola eyagazisa abantu naye nge kano kwogere kuba kyewakomawo e uganda aleme kulema kufuna passport ya east africa yes mbakubiriza gwe oba olina obusobozi gifune nze sigana bantu gwe alina obusobozi gifune naye lino naffe abatali bamativu mu nkola eno obatereezeza oli wagambe abatalina busobozi nedda abatali bamativu n'abatalina busobozi wano obusobozi buno buliwa busobola okubeera obwensimbi oba obwokuyimirira wali musana bwe tuyitawo n'enkyolabe n'olwaleerolabe ku intanafeya ddala ddala ku birwadde bituluma ntekeko n'ekyokukandaliriraawo ng'ali kulayini eyingira mu ggulu bantu tebalina kutebe bwe batuula tebali oganizidi n'obeeraawo basirikale bali federaloga nti nataddemu n'essente zange bayagala kumpisaamu mpi kwalogansa yange siyinza okuyoola omusirikale ku intanafeya nakubako kakukubi naye nga mulaze nti fe abakusasula ku mulyango woli kati ekisembayo kuba kyeyasubira omusango nogenda mu kkooti angasi gavumenti ng'ekitunuddemu nera obulumi bw'abantu sente ziriniwinga passport tetuzirina okuleka nga mutegedde nti zino twaziteekamu sente ate tezinnaggwako basazeewo basazeewo aba mwasazeewo mwasazeewo naffe twasazeewo okusalawo kwa mwe ddala ddala kuteeka sente mu nsawo zaffe president